Bannayuganda mbanjululize ekyama buli omu addira amatuuka gasokolemu envumbo. Sijja kukisa bulwadde obutumalawo njatulirawo obulwadde mu bunookera eddagala muneetugamu ekkanza omusango gw'eggyeko. Okuva edda Uganda yaffe eno ng'efugirwa ku federo era nga tuli mu ddembe eyajjawo federo yamalawo eddembe. Abakama owa Bunyoro n'Etooro nga bakyafugaani yalabidde mungi n'ettambwe. Kyabazinga n'omugabe wa Ankole batta bameka bamanya abalumiriza obutemu. Mutesa yatta bameka n'amawanga agaluwa mu Buganda ge yakijja n'akagobe. N'ebitundu ebirala ebya Uganda byonna mu nfuga eya federo nga biri mu ddembe. Kaakati bw'otunuulira Uganda okuva mu 1966 yafuga ekyanyinyalwa. Kibalimba weewali ebbwa ataataganjulawo tajja kuvumula bbwaliri. Abateesa mutunule nkaka baanasumagira ku luno ffenna n'atubendegera. Mazima yunitale gavumenti zeza bannabyewanga batulugunya abantu. Mbuba obaagala nkikoli obutula n'obukejje n'ennyama abafumba wamu. Tewamma buli kali mu muggwanga baakasimbamu oluseke era ne baakanyonyoota. Obwannannyini ku ttaka n'ebibanja obwo baabuggyawo ku mateeka ge basaawo. Mujjukire bye basaawulize okuzisiba ku bibanja okubigobamu abantu. Weewuunya okugobwa mu kibanja kya mukaddewo nga n'amalaalo ge gali manju. Omunaku okugobwa mu kibanja ky'omuwobadde gwe n'akayumbako kazimbulewo. Ebyo yunitale byereeta ab'ebyobufuzi ababbi gye bettanira. Era n'amaka gafulibwa ku federo mu mayumba ku nsi yonna Mukama gye yasaawo. Yadde abawakanya federo nga wakutte ku mukazi wo omulaba okupiikaana. Ani akkiriza mukazi wo okukugamba nti sifunge kubanga muliraanwa yaŋŋaanye. Awo n'oleka ng'omusambirawo. Mwattu w'otogattira maka ekintu ekitono ennyo naye amawanga ogagatta otya nga n'ekikira kirimaanyi gamulema. Era nammwe abagoola eddiini mbasaba mubyerabire muve mu kuzannya. Katonda mumwenenyeza ajja kubakuba ejjinja. Okuggalawo kibuli n'obalaze Namirembe buli Sande lwetuuka. Leero olagidde basinze bumu ne bakkiriza bonna ne basinza bumu. Njagala nnyo tukakase Faaza lwaligatta mu Sitafa ne Tereza ng'olagira mu bufumbo obutuukuvu obuliwo. Oba Ssejo tubuulire Sheeka lwaliwo Watematewo ne Hadija ng'olagira mu bufumbo obutuukuvu obuliwo. Awo tewaba mirembe ng'olwejinza kulwaniramu ng'olwotabudde emirembe era n'abantu bakyayise okusoma. So nno Katonda tusinza omu naye buli ddiini erinawo ennono yaayo. Olaba Namirembe ne Lubaga bamuliraano nnyo naye buli omu alina ekyama. Ebyo federo gye twetaaga ng'eby'omuntu bimanyibwa nnyo. Mazima buli kintu ku nsi kuno kyatondera ku federo ekikuuma mu ddembe. Nze nkiraba nti okujjawo federo kwe kuwakanya Katonda n'okutabula eddembe. Katonda omutonzi wa byonna ye yakozesa federo amawanga yagawulamu. Ennimi n'empisa yabyawulamu. Naye ekyo tekirobera amawanga kukolagana bulungi mu bikulu ebyetaagwa. Naye nga buli ggwanga n'ebyalyo. Era eyo enfuga ennungi abamanyi ebyobufuzi bonna kwe banyweredde. Mazima eyo enfuga entuufu abakugu mu byobufuzi gye baagala okulondoola. Naye bwe boogera ebituufu mudda mu kuŋoola olw'obujja obubajjudde. Saako omulugume n'okutuulira amazima. Mwatulaba n'ensolo obusolo nazo zikozesa federo ezikuuma mu ddembe. Ababbakanya agamba buuzi mu njeremu. Ono oyinza okusiza akagabi n'empologoma mu kisaka ekimu ne zeebakamu. Lwaki ne mu zo bazaawulamu. Ensi ekifugibwa ku yunitale oba nnungi lwaki mutya okuzoogerako. Ate nga enfuga gimwettanira. Nammwe mutubuulire ensoozi eza yunitale ne tulabakira munne. Ffe aba federo tutaddewo Amerika bwe muleetayo egisinga bulwa mu tusinze nnyo. Kituufu.
enfuga ey'ebitundu yeyokka eyinza okuleeta okukulaakulana n'eddembe mu Uganda bambulira. Leero musooke kulambula amagumba n'obuwanga bw'abantu mulabe bwe byetumye. Olwo muwa amagezi nga musimba ku nsonga. Leero mutumiseeko amagezi muwe majja. Mukozesa amagezi gammwe muzuule yatta abantu abo ye mutadde ate muli. Olwo muwa amagezi awo yayita agaggalawo. Naye bwe mutaddalewo muli nkakasa bwennyinga. Anti buli alijja ng'ayita awo w'embalaga. Mazima kabula katono Uganda okusanguka n'eggwawo ku mapwe yaffe Afirika. Mu buyuga byabufuzi n'enfuga enjingirire. Nze bwe mbanda buli eggwanga lyange sijugumira nsambi nzisibye mu kammeeme. Nkozesa amagezi mazaale Katonda ge yampanze bwe ndabula n'abasoma mbazingiramu. Eyajjawo Fedro yabaalawo eddembe. Abantu tukooye n'enfuga enjingirire mwe bayita okutubba n'okutuuza eddembe. Era abantu tukooye n'enfuga enjingirire mwe bayita okututta n'okuzikiriza ebyalo. Ffe kyetuuva twagala Fedro yayagala ebyobwereera agenda tojazaalwa. Era ekyo kye kitwagaza Fedro yayagala okutta dde kubeeri gyasibuka. Sabadduka malayirira amazima Uganda watali Fedro tegenda kulongooka. Oli ne bw'alikozesa emmundu okuwaliriza abantu tebagenda kukkiriza. Mazima emmundu zakola nnyo wano okutuuka kaati k'ebikyamu twalema tetwakkiriza. Era emmundu zakola kinene okutukkirizisa ebikyamu twalema tetwakkiriza. Uganda n'efugwa banunuza ab'obulimba ng'ebibago bya bannaabwe mpaawo kyebalongoosa nga mu nfuga emu eyo nabo mwe battira abantu. Mazima ensi egula mirambo naffe twawaayo obulamu kattiwe ekyo mwakiraba. Twafiirira bituufu ebikyamu bye twagaana. Oyo alitubuuza bye twagala naffe bwe tulikakasa nti yajja kununula abantu. Bw'otubuuza bye twagala ebyaffe n'obikolerako ggwe naffe tuba mu mirembe misa. Anti naawe obufuzi bukwanguyira olwo ne butunnunulanga sukaali bw'onoonye. Nga bwe kyali olubereberye bwe kiteeka okuba kati era bwe biriba ne gyebojja. Amiina.